Tonny twamuguddeko wamu ne Suuna Ben kutumirako nawe Suuna kutumirako abana bano omukisa gwabwe basomoka nagwo lwera ebintu bibatambulidde bulungi Stream Live Hotel mujiwulira Stream Live gundi mujiwulira studios nebidala bingi sonolwecho emasaka abana bano bali mu kujja bayongedde okubanga tebatunyonyo atatera kula abayimbi ku posta zaabwe wabula tulaba abayimbi mu shows zaabwe kiva ku kimukwe kabayimbi ddale mudderi emabega ne bagamba mujje musigale nga mutu pushingira Yabayimbi tebabanga bakubira abantu amasimu ne babagamba mujje mutulabe mwene tulowoza maanyi gamu. Wabula tunyonyodde bo tebalanga nko muyimbi wabula ate abayimbi bajja ne babayimbirako ng'abemikwano musaayi gumu ba blood industry yemu n'ebirala bingi byonna genda bisanga mu mboozi ya Suuna Ben wamu ne Mbaziira Tonny. Ekigenda okubeera e Masaka kati ensi yonna ekimanyi ndongo ya binyanyanyanyo of course gye yasimbuka era naffe yetuleeta nga tutembeeta paka olwaleero ku Sunday eno Kusawo cha kasana mwenyendo jitugendo kubera Mbaziira Tonny ne Suuna Ben as usual. Naze kunonga nongo ya mwetebe lakoba yimbi. Emabega ko wano busegawe mwava ku summit. Abayimba bamba abegattako. Mutandise obasembeza. Ndongo ya fa abayimbi mwatu babeerako. Just kitu kye tukola tetubalanga era ne ku poster. Poster ya fe tunula laba. Tukuli ukoba yimbi, wababandu wababili bokabe, wababili wababili musheyo. Kati abayimbi bafeba nengeri jibali mikuano jafe. Babera bawuliziganya wakati nga she tambula webali abantu ndi webali abantu bafoba manya bayimbi bafe kasitabala abantu nga webali of course babera nawo bagala okujja babasanyusemu kino kitwale nga boyinza okugenda okwanjulwa nga boyinza okugenda mu mukolo gw'okwanjulwa abantu babera ndowooza omuntu abera n'omu ensi yona yona gw'ebeerinze naye nga ate asobola awerekerwako banna abagenda okukola ki okumuvubiriza mwattu nga nabwajjanga aliwo omunga bitabuse nga bwe bitabuka ne bagamba nti kubabiri abo tuletekani stilo ya misigamu letani era oyo mukati we baffe ffe tukulemberamu omumulimu nteekateeka eyo mubaganda baffe ababa basobodi bajja naye nga sheyo tugitegeka muntegeka gye tugitegekamu nti tetulanga tosibwa gundi abantu baffe era bajja basuubira ffe kati bano abalala betuteekamu okuvubiriza tubabawa mu mbeera ya kusiima bantu baffe tugamba nti yeyi gundi jango yimbira abantu baffe gundi jango yimbira abantu baffe neera nembulangondo za mukiraba tewaliwo kyali kibulamu wabulera nga bwomanyi nti omulimu buli lwobe gubeera muko n'obegeza okubeera innovative n'oguyiyiza gwongera okubaamu attractive kakati naffe kye twakola era bwe tuli paka nakati tetunaba kumala ebintu tukyalina bingi nnyo package yaffe ekyali ngazi that is why olaba nti twongedde n'okuattractinga ba big brands kati okujja okutwegattako okulaba nga twongera okukuba ekintu kino so ebinyanyanyanya is a big issue Timuna chimanya, mwenda timuna tegera cha tuliko. Mugenzo okulaba nga okubaba DJ tekiba madira. Mulyoke muyingire nendo mu muyimbire ddala. Kaati nze ngabo otanda bangako nga ntambuza akayimba nti nga tuzze nti baba nkubira ako DJ nyigira akao yembera kati feje tulimu. Nti waliwe ebintu ebimu omuntu kyokola mu justice. Tuina bantu uzanga primary. Why do people smoke? Mutu to pass time. Kati feo tubikola just kuhisi kupassing au passing time. Zisinza kera umachene ngama mbuno tulango muyimbi. Omuyimbi Suuna Ben. Omuyimbi Mbaziira Tonny. Asituwakala kulabi kangaba yimbi. And on top of that, singo baddo wetegereza nyo. Tuludenga tuko lebi mtuwe bifana no kuyimba. Nga tukeza kukubala ganti we can sing. Dore tujitwala nga serious business. Wakalika kasimoni tu wakalaba inakwezo. Sicho utalaba. Waluo TikTok video kasinga challenges nyingi. So akandu wakwe kava mufe. Nga tuwabikula. Nga tisiga tu wakafirako. Wabula abantu nibachagala. Tembera ya feje tupea mu. Just tuko lebi ntuwe vyo kufubiliza ndongo ya feje. Nenga festuwa kufayo kutu anjula angaba imi. Ba imi mabeleba kutembera likirida. Tuinza kuingira inesuwa likirida. I am so you were dead.